etteeka lye bayita Parliamentary Administration Act as amended in 2006. Etteeka eryo nga litulagira nti leader of opposition ayinanga okulondebwa ekibiina ekiba kisinga ababaka abangi ku opposition. Etteeka okulondebwa nga tekitegeeza appointment ng'etteeka we liri kati ligamba election. Kakati negamba n'okulonda tetulonda ate ng'etteeka omukisa gulikola ki? Gulituwa. Okay. Nenga nti nedda. Kakati katuteekewo nti ffenna abali ku opposition bali abalina ababaka abasinga obungi batuwenga amannya 3 okuva eyo mu kibiina kyabwe kati nga bwe tuli kati NUP esinga ababaka abangi etuweerezenga ababaka 3 beemaze okwekenneenya ebaweereze eno ku ludda lwa opposition lwonna tulondemu omu oyo yaba abeera leader of opposition. Naye ekyo abantu kye basinze okukwata naye si ye first option yange. First option yange egamba nti bwe wanaabeerangawo okulonda okwa presidential oyo akutte ekifo ekyokubiri mu presidential elections ng'awezezza obululu 1/2 ekyoyo aba awangudde obwa president, omuntu oyo ajje straight mu parliament nga ex officio, oyo yennyini yaba abeera leader of opposition. Bw'aba tasobodde kuweza bululu obwo, bino bye byange bindi mutwe, olwo tukozese option eri ey'okubiri. Etteeka eryo terikoma wokka, nina sections zenjagala okukyusa ziri 9. Njagala deputy speaker abeere ng'avanga ku ludda lwa opposition. Lwaki bwe njagala? Nti kati speaker ava ku side ye NRM ne deputy speaker bonna bava ku side yemu. Kakati tufuna ekizibu nti oluusi tuba tulina engeri yaffe gye twagala okwatamu ebintu nga tokutukkiriza tebatukkiriza. Kati deputy speaker bw'anaabanga ava ku side eno, omukisa tujja kubanga naffe tugufuna okwogera nga bwe tukola ki bwe twagala. Nendeetawo n'ekiteeso ekirala. Waliwo nga Honorable Kadaga akyali speaker, yali mulwadde ate nga ne deputy we mulwadde. Bakitegeeza parliament bategenda maaso. Kati nga nze kyenjagala tuteekewo abantu abalala 2. Speaker bw'abanga alina ekizibu ne deputy speaker nga alina ekizibu, bano ababiri basobole okutambuzanga parliament egende mu maaso, kuba kati saawa eno parliament eri mu recess, twawummudde okuva eri. Naye oyinza okusanga nga baspeaker balina ate bubeezi bizibu bye tutasobola kumanya. Kati nze wano parliament eba etambula. Mulimu ekiteeso ekirala nga ngamba nti parliament bw'eneetuulanga, kubanga ebibiina ebiri ku ludda oluvuganya bingi n'ekiri mu gavumenti kiri kimu, speaker asookanga kuyita bibiina ku nsonga yonna. Katugambe tugenda kuteesa ku kutwala magye okulumba Kenya, katugambe oba okulumba Congo nga bwe kibadde oba Somalia. Kati speaker nga bw'atuula asooka n'ayita FDC n'abawa eddakiika zammwe 15. Kati aba FDC ne bajja n'ekirowoozo kyabwe nga bwe bakirina bonna ne bakyogerako, n'addamu n'ayita ekibiina ekirala paka byonna lwabikola ki bwabimalayo, n'alyoka ayita sayidi ya gavumenti ng'emaze okuwulira ebiteeso by'ebibiina bino ne babiddamu. Kakati ekyo nakyo nkiteesa. Nteesaawo n'ekirala nga ngamba titulina ba commissioners bana abali backbench commissioners. Ba commissioners abo balondebwenga parliament, ffenna tubakubeko akalulu. Nga ngamba nti side opposition tulina commissioner omu, naye commission oyo aweerezebwa ekibiina ekisinga abantu obungi mu opposition. Kati nga weesanga nti ab'ebibiina ebirala bo tebafiibwako. Omuntu ayinza okugamba kale mulwane nnyo mubeere nga mwe musingako obungi, naye era kibeera ni fair ne bwe tuba ffe tusingako obungi abalala obutakola ki obutafiirwako.
kati nga njagala ebibiina ebitono byonna birondenga commission omu yeyongereko oli omulala ono asobolenga okutwala ensonga zaabwe mu commission nazo zikolebweko. Mulimu ekiteeso ekirala ate ndowooza kyekisembayo. Kyekiriwo Honorable. Ekiteeso ekirala kiriwo ekiti nti bwe tunaabeeranga mu Parliament nga tuteesezza ebiteeso, mba njagala sipiika ebiteeso ebyo bye tumaze okuyisa mu Parliament byabanga asookerako okukolako, kubanga gavumenti eba erina ebyayo. Kati bino ebiyise mu Parliament tuba ffenna tumaze obiteesaako. Wakiri bakola olukangaga olw'ebintu ebyokukolebwako immediately basookenga ebyo, kubanga bye biba bivudde mu bantu directly. So bye biteeso byange bye njagala tutunuleko. Okay. Honorable Richard Lumu atukuuliriza ku NBS Radio Omunnayuganda alina ebibuuzo bingi ku tteeka lino liwaleese. Ku amendments zino ziwaleese. Wali agamba nti Honorable Richard Lumu ali kikola mu kwagala kutereeza administration ya Parliament. Honorable Richard Lumu wali amukozesa. Honorable Richard Lumu ali kikola mu spirit kikuba twalabye wano olweggulo nga ekibiina kye kya DP kivaayo ne kigamba nti we disassociate with the Honorable Lumu's amendment bill. Okusooka ekibiina kya DP kituufu kubanga eno bagiyita private members bill, si party bill. Okay. Ekizibu kyokka kye baakoze kimu kyabadde tekibeetaagisa kola press conference kubanga si private members bill era si yesoose okujja mu Parliament. Naye sirabangako bibiina byabo bwe bivaayo kubeegaana naye nga babadde batuufu kubanga si private members bill. Kukiri ekyokubiri ekyokuba nti waliwo akukozesa obunafu. Abantu balina obunafu mu bwongo bwabwe. Buli muntu aleeta ekintu ekigumu nga balowooza waliwo amukozesa. Nedda si bwe kiri. Nze nina omutwe gwange era ndowooza nga bwe ndowooza. Bwano wenjogerera singa ondaba. Yes, sir. Sirina kintu kyonna kye njogera nti am referring to. Yes. It is from my head. Kati omuntu gwe bakozesa abeera ne reference all the time. Nze byange biva mutwe nga biflowinga. Era ndowooza tonna mpulirako nga nanaakira. Nedda sebo. Because I know what I'm talking about. Abantu baafuula Museveni omnipresent. Simanyi bwe bakiza mu Luganda ekyo. Kimanyi mu Luzungu. Omnipresent. Kwegamba nti buli wamu abeerawo. Ne baba beebase. Kubalaba abeerawo okumpi n'obuliri bwabwe. Abamu ne baba bali emmere balaba Museveni yagirya. Kwegamba ekyo nakyo kya bunafu. Omuntu ow'emyaka 8 ayinza atya okubeera aliikiriza n'abeerawo nga gwe mulowoozaako. Abo abalowooza bwe bati ate be bafuula Museveni ow'amaanyi kubanga baganye okulowooza biki bye balina okukola ng'agenze ne batandika kulowooza nti ne mu ttaka ajja tufugirayo. N'olwekyo ekyo kya bunafu era saagalira ddala muntu kulowooza bw'ati. Mu njogera ya DP ng'eyita mu mwogezi wa DP acting spokesperson yavuddeyo n'agamba nti etteeka lino Lumu lyaleeta lijja kwawulayawula nnyo mu bibiina by'opposition as opposed mu kubanga ebibiina bisigala solid. Ango ki gye balabiramu ekintu kino lensi gye bateeseeko kisesa n'okusesa. Omuntu asobola okubuuza ekibiviiriddeko ku nafuwa ennyo kati kubadde kulonda leader of opposition kuba kati binafu bulala. Bwe tunuulira ekyange ekya DP eyo ebusoga twabeeranga n'abantu bangi baalagawa basooka kulonda loopu ne badduka bonna. Kakati baanafuwa ki? Kubanga bo bamala okukola mistakes embi eri ekibiina ate ne beekwasa birala. Kakati FDC yakavaamu ebibiina ndowooza bina bamala kulonda loopu nabo ne beeyawula na kakati si be balina loopu bakozeeyo ekibiina ekirala. Kakati ndowooza argument eyo does not hold water at all. Ekibiina kya UPC kirimu ebiwayi 2. Ekya Nuupu ndowooza nakyo kirimu 2 oba 3. Ate bo waliyo n'abatiitiize nnyo batya obutya okwogera naye nga bw'oyogera nabo bakugamba bannange tukuwagira nnyo naye tutya okwogera.